bafa balungi abadde babuuza estate yaffe ye Nanziga. Abadde babuuza Maya Nanziga. Musoke musirike mwetegereze mulabe bulungi. Estate yaffe ye Nanziga yino tugireese tugenda janjula, tugenda jibanjulira musoke mulabe ba neighborhood abalimu estate ye Nanziga. Ono neero na estate ekyenjawulo nti estate poloti ziri mu kugwamu musigaddemu poloti 4 zokka. 1 2 3 4 zisigaddemu. Zisigaddemu poloti 4 ku estate eno yonna nga bwesigadde. Wabula kansooke mbalage poloti ezisigadde kati eri Moroko giraba nga bweri. Emoroka nga bweri weze eryo kkubo. Naye lituuka wano mu kwambuka kansooke male kubalaga nga poloti ezisigaddewo ennya we zitudde. Moroka nga bweri bwejja ekkubo ne lyambuka bwe lituuka wano ate ne liweta. Ne lijja nga litambula nga bulaba obulamula buno bwe bugenda. Nga obulamula bwe bugenda nga butambula lirina ekkubo. Liyita kwene ennyumba era mugiraba yiddo wedde baba neighbor be bano abali mu kuzimba. So kati wano mulaba ekkubo eriyita. Ligenda nga litambulira mulaba ekkubo. Bwe lituuka wano ne liweta. Lituuka wano ne liweta. Ne liddamu ne lyambuka. Ne lyambuka nga bw'olaba nnyambuka. Zino zonna poloti zolaba eziri eri era yonna baagulayo. Poloti ziri zonna ngule. Baneiba mubalaba baabali eri zonna ngule. Kati bw'oyambuka wano wennyini we tuyita ntambulira ku kkubo. Kati poloti esooka yino. Wano wennyini ng'olaba wendi yeno poloti esooka. Eva kwene ennyumba nga bw'ogiraba weeri okudda wano. Zino poloti ezisigaddewo ezitundibwa e Nanziga. Ziizo be baneiba abo bokka. Wano okuva wano kino kyonna ekibangirizi nga bw'okiraba kyekibangirizi ekirimu poloti. Bwe tudda wano waggulu okulaba view yaawo olaba baneiba babali eri waggulu kasozi. Bw'obeera wano oba osobola okulaba akasozi babo bazimbye bataddeko amaka gaago. So Nanziga Maya Nanziga yeno estate yaffe ye Maya Nanziga. Kati wonna wolaba ntambulira yeno estate. Zino poloti zisigaddeko poloti 4 1 2 3 4. Era bannamukisa banaasooka abana be bagenda okuzitwala Nanziga. Maya Nanziga. Wano wennyini ewasigaddewo. So tweyanziza nnyo tweyanzeege. Mwebale kwagala Juliex Property Consultants Limited. Bali bonna baneiba bali mu kuzimba. Already bazimbye zino zonna baziguze. Wali abazimbi already babano nga bw'obalaba. Already abalaba abali eri. Abalaba bano bali mu kuzimba. Saidi y'ekyemmanga nga bw'olaba. Obalaba eri wano olaba bali bazimbye. Zonna bazimbye kati poloti zino zitandikira wano ku mataffaali nga bw'ogalaba okudda eno bwe wati. Yeno Maya Nanziga paka eri waggulu. Tweyanziza nnyo tweyanzeege mwebale kwagala Juliex bujjo mumbuuza Maya mutubuuza Maya Nanziga estate yammwe eri wa biki. So we wano bano be baneiba eno ennyumba eri waggulu wansi wazi poloti ze ziri waggulu ennyumba eri ze zino poloti then kati ennyumba yawo yeno. So tweyanziza nnyo tweyanzeege.